Webali kubango chali na fe kino kyabye muzanyi Agataliiko Nfufu wano ku Bukedde TV wano gakusomera Loriane Lubura ngatandikireko mu kambi ya Esivira onako lwaleero omutendesi wayo omuja Douglas Bamweyana atandise mutongole emirimu gye helanga asuubiza okola kyonna ekisoboka okulaba ngaza Esivira ku map asuubira okutandika n'obuwanguzi mpira gw'ogenda okusooka ngali mitambo gya Esivira nga gwa lwokutaano luno nga batunkane club ya Nyamityobora Fc omusozi waffe aiseko mu kambi ya Esivira erubawa. Omutendesi wa Esivira omuja Douglas Bamweyana leero lwatandise mu butongole emirimu gye ng'adda mu bigere bya Moses Basena eyalekulidde ku lwokusatu lwa wiiki ewedde. Ssentebe w'akakiiko k'ebyekikungu ku lukiiko oluddukanya Esivira Moses Matovu yayanjulidde abazannyi omutendesi omuja mu kutendekebwa kwa ttiimu okubadde ku kisaawe kya Africa Bible University Lubowa. Douglas Bamweyana ng'alina layisinsi ya CAF A emukkiriza okutendeka mu liigi y'ababinywera asuubiza okukola kyonna ekisoboka okuza ekitiibwa kya Esivira emu ku ttiimu essatu ezisembye ezirwana okulaba nga tezisalwako. Kyetugenda kuba tufocusinga individual players ne ttiimu yonna nga awamu tugenda kwagalageza ku producinga quality y'omupiira eyeesiimisa abawagizi baffe na buli ali mu mupiira. Omupiira gwa Bamweyana ogenda okusooka mitambo gya Esivira gwa lwakutaano luno mu kisaawe wankulukoko nga bakyalidde Nyamityobora FC engineer Ben Misagga yabadde president wa Esivira atenga mu kiseera kino terina mutendesi. Esivira tebeeranga kaawunga enoonya result endala etali buwanguzi so ka tusuubira kirala tetulina game gye tujja kugendamu nga tunoonyayo result endala. Buli game gye tugendamu tusuubira kuwangula era tugenda kuba tunoonya buwanguzi. Bamweyana atangaziza ku nteekateeka endala zasuubira okukola mu ttiimu okulaba ng'esobola okuvuganya obulungi n'endala. Tugenda kuteeka control systems mu mupiira gwaffe tubeere nga tusobola controllinga games bulungi tubeere nga mpozi omupiira tugukulozinga era bwe tuba nga tufunye lidi yaffe tugenda kuba nga tusobola ndowooza ogikuuma. Moses Basena yalekulidde nga Esivira ye ttiimu yokka etannaba kuwangula mupiira gwonna mu liigi sizoni eno ng'ekubiddwa ena n'eremagana ena nga ku ttiimu 16 eziri mu liigi ya kusatu okuva wansi mu kifo kya 14. Bamweyana essaawa eno abadde talina mulimu ovalo yago Bamu Express FC nga November 17 omwaka oguwedde ng'okufaananako ne Basena naye yali yakatendekako empiira 8 gyokka wabula ekyenjawulo ye yali awanguddeko 2 ne bamukuba 5 nali magana gumu. Nga tukyaliko omuzannyo gw'omupiira ba champion ba liigi eggwanga ya sizoni ewedde wano Uganda ba Viper Sports Club olunaku olw'enkya lwe batandika kampeeni yayo okulaba nga bakiikirira bulungi eggwanga mu mpaka za CAF Champions League bali mu Sudan gye bagenda okuba batunkira ne banyinimo aba Almeric. Katulabe abagali mu nkambi ya Viper Sports Club. Omutendesi wa Vipers SC Javier Martinez Espinoza nzalo ya Mexico enchalo atandika kampeni yokutuusa Vipers mu bibinja by'empaka za Africa za CAF Champions League bwana abatukane banyinimu aba Almeric ya Sudan mu luzannyo lusooka olw'okusunsulamu. KCCFC mukadekano ya ttiimu ya Uganda yokka eyina likudu y'okutuuka mu bibinja bya CAF Champions League bucyanga mpaka zino zikyusibwa erinnya mu mwaka gwa 1992. Omupiira gwa Almeric ne Vipers SC gwena kubeera ku kisaawe kya Almeric Stadium ekisangibwa mu kibuga Ondoman nga kituuza mutontole na 13 nga Vipers tegenda kubeera na mukwasi wa golo Fabian Mutombolo Lovune nga Bashir Sekaji agenda okumusikira mu miti gya golo. Vipers yakusinga kwesigama ku bazannyi abadde ku ttiimu z'eggwanga okuli abawutanyi Moses Waiswa ne Tade Ulwanga abadde mu Uganda Cranes Sakaba Zibizi Geoffrey Waswa ne Bashir Asiku wamu n'omuwutanyi Duncan Seninde abadde ku ttiimu y'eggwanga eyabali wansi w'emyaka 23. Omutendesi wa Vipers SC Javier Martinez Espinoza atunuulidde buwanguzi bwokka. Vipers is a good opportunity to go and to be a good representative team of Uganda. So for me, it's a good opportunity to go, get the victory, even to do a good performance in Sudan. Ngoruzanyo lusoka luwedde ncha. Timu zombi za kudingana ku lwokusatu lwa wiiki ejja ku kisaawe kya St. Mary's Stadium ekitende okusalawo ttiimu eneesooka oluzannyo olunaddako okusisinkana n'abayiseewo wakati wa bachampiyoni ba Algeria aba CS Constantine ne bachampiyoni ba Gambia ba Gamtel FC. Ya haba Vipers tubagaliza birungi birero na Korencha mu kampeni mpaka za CAF Champions League nga mukikiride
Egwanga atenga tugenzeko mu muzanyo gwa powerlifting wetogerera bazanya benje bachagena maso nokubanga batendikwanga bitegekere mpaka ze gwanga eza RM National Powerlifting Championship omusazi wa fe aiseke makerere mukotendekewa. Abazanyi b'omusanyo gw'okusitobusito gwa powerlifting and crossfit basema okutendekebwa nga beteekera empaka z'eggwanga eza RM National Powerlifting Championship ezigenda okusanyibwa nga January 26 ku Elite Fitness Clat Hotel ekisase nga n'okwewandiisa kugenda mu maaso. Ne leero babadde mu ttiimu ya University Community Fellowship e Makerere mu Kikone nga batendekebwa mu mitendera okuli squat, bench press, deadlift ssaako ne crossfit. Ngamaliza gecho chona kwa lalero, haiwele uganga mali ya gavamu nkambi ya Bayern Munich mjirimani gongelo kakasanga bagenda masono kwa batisiga ya numu tendesi Arsene Wenger zara wafalansa ngono yaliko mwakilabu ya Arsene raji ya singo kubanga ayatikirira enyo. Katuende tuwawe mbeda nga wena tambla wakati wa Bayern Munich wa moho numu tendesi Arsene Wenger. Getu kujide msikebe mzanyo chocho na kwa lalero, ebisinga kubyo na nadale vivude mumpaka za UEFA Champions League mpira ngejike na maso kusambiwa uja kwa wifune nchamu programu ya FBM zanyaja blani ewe lao kumacha mchencha kumata kumira mpira msulevu lonji mwela.